Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Today I've come to challenge the government of Saudi Arabia and the institutions of Saudi Arabia. I've come to challenge the government of Uganda and the institutions of Uganda. Really? Bantu mwe, njagala mutubulire. Obulamu bw'omuntu ddala bugulwa ssente mmeka? Bwe mubutunuulira obulamu bw'omuntu bukyamu ssente mmeka? Mwannyinaffe yakuba omulanga n'alipootinga. Naye n'olaba kampani ng'evaayo eyogera bogus statements. Ng'eyogera ebintu by'ekisiru. Ono omwana, okay, really, government ya Saudi Arabia, ono omwana abadde mu nsi yammwe. Mugaane nti tabaddemu. Mwateekawo omusanadi kwe mulondera abaana. Really, ne embassy, twagala mutubulire. Ono omwana mbadde mu mulondolera ku musanadi. Mwateekawo ekintu ekyo nti mulondolereko abaana. Kati please muveeyo mutulage omuwalabu eyasse omwana ono. Kigende ku record nti omuwalabu ayatta omuntu bwati twamulabako. Bwaki bo bwe bato it's just kyangu nnyo okutta omuntu. Bwaki bo kyangu nnyo okutta omuntu. Naye ng'omwana akwata bukwasi kifaananyi eki n'akikuba ne mumuteeka mu kkomera. Akuba kifaananyi eki ne kimuteekesa mu kkomera. Naye okuggyawo obulamu bw'omuntu, ekitegeeza obulamu bw'omuntu tebwenkanankana na kifaananyi. Ekifaananyi ky'amaanyi nnyo okusinga obulamu bw'omuntu. I need the government of Saudi Arabia, muveeyo, muina Minister of Labour, muina Jawazat. Ate ebintu bya Saudi Arabia, the good thing byonna bitambulira mu pipeline. It's electronical. Byonna bitambulira mu pipeline. Nti omuntu bw'aba avudde kwono omugagga agenda kwono. Bw'ava wono nadde wono. Kyemuyita Nagir Kavara. Nti omukyusizza omutadde mikono gy'ono. Twagala mutulage yadde oba mwamukyusa oba temwamukyusa. Twagala mutulage. Ono omwana yava mu mikono gy'ani nadda mu gy'ani. Era ani yafiira mu mikono gy'ani. Twetaaga omuwalabu oyo bamuteekewo tumulabe. At least agende ku CNN tumanye nti ono omuwalabu yabadde atufukidde ekizibu. Oba abaana bonna abazze bafiira mu bawalabu bazze bayitiramu ago amaka. Gwe n'ofuga omuntu n'omugamba ngenda kutta. Banange, Uganda, muina ebitongole ebinene, muina leba, muina yuwera. Yuwera mukoze wochi, aba leba mukoze wochi. Aba interpo chiche mukoze wo, bine mipapura tu saini nganga biyaji. Mukoze wochi, obulambu wa mtu businge chifananyi, for real.